Omuwala ono ow'emyaka 10 gyokka yeetisse olubuto olw'amyezi 7 lwe yafuna oluvannyuma lw'okutunuzibwa mu mbuga ya sitaani nga tanneetuuka. Omuvubuka yansanga mu mulimu kati n'ankwata we yamanya nti ndi lubuto n'adduka. Yadde ng'omuvubuka eyamukwata amumanyi bulungi agamba yatya okubuulira jjajjaawe. Yangamba nti n'owenjogera ng'ajja kumpita. Bino we byatuukirawo omuwala ono yali abeera ne jjajjaawe azaala kitaawe era ng'ono ye yamukuza. Teyafuna mukisa kusoma ng'abaana abalala. Agamba nti ab'enganda bwe baamanya nti asobye embeera yamubijjira. Banneegaana baba mukulu omwana taata gwe yasookoza ye yagamba nti nno tagenda kudamutola wadde n'ennusu wadde n'ekikumi n'ekimu. Ono agamba nti nnyina bwe yawulira ebyamutuukako kwe kugenda n'amubbayo wa kitaawe n'awaaba n'omusango ku poliisi. Na buli kati omuvubuka eyamutuusaako ekikolwa kino tamanyiddwako mayitire. Omuwala ono kati omu ku bawala abalina embuto ze bateesiimira ababudaabudibwa ku Wakisa Ministries wali e Bakuli. Nti waneeno bandabirira bulungi. Twali tufuna abaana okuva ku myaka 12 okutuuka ku 18 naye kya nnaku nnyo nti kati n'ab'emyaka 10 nga bwe tulina leero 99 ku 10 baba bakwatiddwa. Leero ab'ekitongole kino nga bajaguza emyaka 10 egy'okubudaabuda abawala abato abafuna embuto ze bateesiimidde bakumbye nga baagala okumanyisa abantu ku kizibu kino eky'abawala okufuna embuto nga bato. Era okukumba kuno kugendereddwamu kukunganya nsimbi za kuzimba leba woodi y'abaana ab'ekika kino. Bwe bajja bazaalira mulago kubanga tetusobola kusasula ddwaliro. Kye tuba twagala okusonda ensimbi ennyingi eddala tusobole okuzimbayo maternity center ey'abaana abawala abato abalina embuto ze bateesiimidde. Bano baagala gavumenti na buli bekikwatako okusitukiramu naddala mu kukola amateeka amakakali okukwasisa empisa abakabasanya obwana obutanneetuuka. Mu kiseera kino wano walabirirwawo abawala abawera 26 ng'abamu ku bano baagaanibwa amaka gaabwe oluvannyuma lw'okufuna embuto. Gertrude Tumusiime with Kware, NTV.